tukyasobola okumumma kadi y'ekibiina. I can tell you. Because executive must decide whether you qualify to be a member or not. Nange basobola okuginyima. Agamba Tovu newakuba era tubitegedde, but you don't qualify to be a member. Ate bali baweerere. Ban. Kubanga nze wenadde mulaba yabadde nga alina bannakibiina. Badde ba church member anti kugambye. Badde ba church member. Of course yabadde meetings mu need, which is okay. Nafu twagala abawagizi. Naye bakitwalanga ekintu ekyabwe kyabalokole, which is very okay still. Kokusiza ku bo. Naye ffe tugamba ate ng'ekibiina. Kino kibiina ky'Abannayuganda si kyabalokole. Munnayuganda yenna akkirizibwa. Any Ugandan fenge executive we are admitting you. Because that's his life. Abadde mugambling all the time. Kastafu, ye kastafu n'oluwenda waayitira. Omulabidde bya Mike Ezra byakolanga. Oba document yali PR wa Mike Ezra bo byerabidde. Ono Mike Ezra omugagga. Yali omugagga. Ono w'amaato. Yo. Ati ono yali PR we. Ono yali PR we. Hey. Kati ebintu bya gambling biri awo ye kasala balaga ati wano ofunfu biddewo awafa n'omuntu. Era kiri bwe kyayita script ndeggwako. Kati script gyalina yakwesimbawo. Era ekiseera bwe kinayita ng'eweddeko ng'eno yakita. But nga bitambula bwe biti asobola okwesimbira ku kadi ya need. Embeera nga bweri kati. Kamusabire. Anti agigaba ate gwe Yagobye. Alina omusayingira kawanika electoral commission gwe Yagobye. Gemateeka. Pate zirina amateeka agazifuga. I know kuwandika electoral commission wabita secretary general. That is what Kabuleta is doing. I know kulabikira ku ballot. Whether agenda independent without need party card, but he has to be there. Kubanga I know kuchikira section ye emutumie. Yeah, balokole. Balokole bagamba tuyino waffe and is theirs, which is okay. Kati ate bwatandika ku level kitegeeza n'abasamize banoonye owaabwe. Naye yesimbeeko ku lw'abasamize. Oba kitegeera abookibeekoko ku makubo nabo banoonye owaabwe. Tufe tuli ati abakozi b'emirimu kukuba abookyekoko n'abafumba caayi naffe tufunye representation. In other words, kati okulabikira ku presidential ballot paper it becomes a privilege. Regardless of ona wangula oba towangula ona performing otya niyo olina okuba ku paper kwa ballot. Shakatumba oyo abeera kati anze kasiriiko nange nyina okubaako. Kati bwe tugamba nti okwesimbawo si kinyumu. Because we try to mugamba executive tukole ebintu tulangira road map n'ebirala. Naye nga ye alina feeling eno bwetujja kubira ebi tribalistic byaleeta is choosing us of obutagenda na actually agamba tetumwagaliza. Tuswagala mu kanisa ye okusabirayo. Then we are not part of him. Kitegeeza nti kifuuse kyakuba nti olina kuba mulokole okukola naye. And that is why ne bwe yadde alonkinga yakitute ku kanisa ayawo kimaani ku ofisa wo kimaani yalonchingidde ebintu yenaleeta ba church member n'abanjulira and the whole executive was here. Executive yonna yabadde wano. Kuba leero tusinzidde ku kitebe yabadde wano ye n'agenda ku church yatugamba tumwagaliza kibeera kitanga mukulembeze leero tuswagana mu church. Musigadde normally mukola emirimu gyamwe. We are doing our work normally. And we have been having meetings, but and every meeting we have, we file our returns with the EC. Every issue that is happening. Salamu alaikum. Agati nakalembe omusemi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa. Kyobola bangabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 075237529 temuddeeyo nimwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Wonna osinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza olunaku olwaleero nkubuuzaako nti osiibye otya afunye okusomozebwa nkusaasidde nnyo. Ofiidde olwaziza n'okusomozebwa okulala asotuka ku buwanguzi nkuyozaayoza tuli ku MS Media nze Matiya Sekanjako. Nina Ssaalongo Matovu Moses mwogezi wa Need. Programu yasembayo obubaka bungi nabulaba abamu mwamperezanga message omusajja yotabangako mukakkamu kati kimuguddeko abadde ayogerera NUP nga tumanyi nti mu Need kiri bulungi. Message zaali mpitirivu ne comment zaali mpitirivu ezimu nga ziringa ezigamba nti Kalionso. Ssaalongo agenda kubuuza tugatandika okwogera ebigambo. Ssaalongo buuza abantu.
Sebo ne yanza nkwebaza nti olwanye netusinkana nwanye ne nange nebazaako kuba flexible kituufu so yakwebaza abatulaba n'abatugoberera kakati ebyakalyonso tebikola kalyonso lwaki tebikola manyi kati ate awo ndowooza njagadde awo kati ate bantegere bulungi because we mbadde nga njogera luli nga balowooza mba njogera ku biki ku byabalala bwe kyazze wange nabalaze nti mu luzungu bakita mincing I don't mince a word siruma mu kiki mu kigambo nga bwekiri nze nabagamba mu straight ne bwoba ng'oli muganda ngenda kunyumizaako njagala kijjo kibajjukiza mwana gwa basale mwanyi naze namumba basale because tasomye bulungi nenjiwo muki omulala asomye obulungi because ya qualifying kakati nze tojja gamba nti ewange tojja kyogerako gwe Kabuleta ojje okole ebyekivandulo oteekewo embeera nti atali mulokola atali mukyaki yange tojja kubeera mu need then I also follow tetwayingira church twayingira byabufuzi and we formed a party nze nveno mukatulikire negata n'omulokole n'omusiraamu n'omulala ontegera bulungi kutegeera tojja kunforcinga nakubuulira ensonga ezali abesigako kugoba abantu oli amugoba kubanga munyarwanda n'agamba tasobola mwesiga akolagana ne bamuhoozi banyarwanda banne era n'amugamba nti kati nawe weegasse ku bankoba za mbogo bali abaganda mulowooza mulina okuba baki balowooza balina okubeera abakulembeze kati now kasitoleta tribalistic sentiments ezo ne bw'obanga oli muganda wange ddala bwoya era twawukana kubanga ebyobufuzi bye tulimu tetukyali ku level yagamba nti kati ndi muganda ndi muki osanga omunyankole ng'abonaabona n'okusinga nze matovu bwekiri tutwali tutambula nze mbeera muluka nga eyo gyonjeregeramu eyo jagwange erimu esenyogoza sijikujeregeranga musebo otegera enyogoza nga nungi ndi wali malidaadi muzibu nnyo naye nga omunyankole akutta akadomola k'amata n'omuzigo ali kukuba nosiri munyankole n'omunyarwanda nga ali awo alina ente emu alina mu kibuga muno mwagirundira in other words akola bulaalo naye nga muki so tekiriko tribe ekyokubonaabona bannayuganda bonna bali mu mbeera mbi beetaaga kuyambibwa so it's very unfortunate okulaba eddoboozi yali badde liyimusibwa ate nga liri shattered eyali badde raising a voice ku lw'abalala ate atandise okubalangira babeera muslims honestly speaking Kabuleta talina moral authority kulangira abantu kubeera muslims tayina yes kituufu ayinza okuba ye ali bulungi kubanga alina obusobozi obusasuladde wali 17 wasula munyonyo not everybody can afford not everybody can afford that rent yali 17 but I think kisingakaawo nze nyinza okuba nsula musiramuzi waffe nabbingo but I'm comfortable okitegeera sinaagenda kumpa biiru za nkomero ya mwezi tunasasula sente I'm comfortable omusajja yayimba nti oli ne waba asula mu ghetto nga wuwe eriya mukonkona you understand now totandika kera kumacha because opangise munyonyo then olangira onasula musulamu no way tulwanirira bulamu bw'abannayuganda bonna bukyuke buli omu ayagala okusula ewalungi actually nange mefuna obusobozi obupangise naggulu ne basiguzeeyo njagala okusula ewalungi wali empewo ezifuwa nga zikakkamu so kyovola ndateekayo apology ku lw'abannayuganda nti yesu omukulembeze waffe yabyogera n'alaga dictatorial tendencies etuvumirira but it is okay we are still managing era nejjo yakoze ensobi agenda mu maaso n'okukola byakoze ekyo kyabadde kidelegates conference oba ekyefaananyiriza of course yesterday yakunganyiza bamemba ba church n'abanjulira bwali mu byobufuzi n'abategeeza agenda kweyongera amaanyi because ffe twali tumugamba ng'executive tukole ebintu bino tulangire road map n'ebirala naye nga ye alina feeling eno bwe tujja kubira ebi tribalistic byaleeta is accusing us of obutagenda na actually yagamba tetumwagaliza tusobola agenda mu kanisa ye okusabirayo then we are not part of him kitegeeza nti kifuuse kyakuba nti olina kuba mulokole okukola naye and that is why ne bwe yadde alonkinga yakitute ku kanisa ayawo kimaani ku ofisa wo kimaani weyalonkingidde ebintu yenaleeta bakyaki member n'abanjulira and the whole executive was here executive yonna yabadde wano kuba leero tusinzidde ku kitebe yabadde wano
ye n'agenda ku church yatugamba tumagaliza kimera kitanga mukulembeze yetu twagenda mu church nze siri mulokole bannaye mu line yeyo ndi musajja mukatuliki nze siche janja ku TV nze ndi musajja mukatuliki omusajja nga yagamba ogenda osabe simanyo weye kimwe kye 10 leo nze najja kola ku byanjawulo gombanga mwagala nsabe otegeera so bino bya bufuzi ekyokubiri saagala fe twatukola ekintu kya ndidi n'okuba nti ye mukulembeze waffe we presented him as a national leader so si mukulembeze w'abalokole naye kati bw'olaba engeri gy'avugamu is portraying himself and presenting himself as omukulembeze w'abalokole nti n'abalokole nabo baagala bafune candidate owaabwe nga ku presidential so that is why olaba alwana kuba buli muntu ekikonde to force his way to the presidential ballot paper in other words kati okulabikira ku presidential ballot paper it becomes a privilege regardless of ona wangulo wato wangulo ona performing otya niyo ino kuba ku paper kwa ballot Shakatumba oyabera kati anze kasiriko nange nyino okubaako kandi bwe tugamba nti okwesimba usi kinyumo nenda twogere mazima matiyo mbusa nti bwe mbanyingide parliament sawa kuteesa bulozobola bulungi nnyo ombusa nti emiliyoni esatu ezo registration mukwewandisa kwa member of parliament zimbula ntezisobola but I'm not going to stand regardless of bali mpado bati bali mpado I'm not standing because we not kusoma embeera yes ngenda gena mukavuyovuyo ne political barometer so much is it a question of kwesimbawo oba can I contribute ninga bweni I'm not a member of parliament osobola now Lwaki, why should I force my way onto the ballot paper just for the cause of being on the ballot paper? That is what Kabuleta is doing. I know kulabikira ku ballot whether agenda independent without need party card, but he has to be there. Kubanga ino kuchikira section ye emutumie balokole bagamba tuyino waffe and is theirs, which is okay. Kati atibu atandika ku level kitegeza n'abasamize banoonye waabwe niye esimbeeko ku lw'abasamize oba kitegeera ab'okibekoko ku makubo nabo banoonye waabwe tufetuli ati abakozi b'emirimu kukuba ab'okyekoko n'abafumba cyayi naffe tunafunye representation wadde ng'obulira mu parliament naffe twagala tukiikirirwe abasawo baganda twagala tukiikirirwe abatasoma twagala tukiikirirwe I mean kati tutuse ku level nti ye Kabuleta president w'abalokole, which is okay. Chovola ba wakanya buli force yonna executive yonna ajejeko is not fighting with anybody, but I mean people fatuli ya tuli mu mode kati yali mu autopilot yevuga yekka bwati bwayogera ebitajaya tuyisaba impositors and it is okay. Fetugamba wegenda bimba nebo obimbera omala nokola ki yagambye kadi ya need gideteno kadi ya need eno kubeera ko omukono gwe anti kakati amateeka gafage kibiina semateeka waffe next time ndozi yamukulaga semateeka waffe awa executive obuyinza okwadmittinga members ukitegedde era executive eronda ani alina okusayiningako but kuba alina okusayiningako secretary general alina okusayiningako ago mateeka ga kibiina kyaffe kati bwagamba nti nze nyina okuba naye tusoogimumma tukyasobola okumumma kadi y'ekibiina. I can tell you because executive must decide whether you qualify to be a member or not. Nange basobola okuginyima agamba tovu newakuba tubitegedde but you don't qualify to be a member. Ate bali baweerere Banne kubanga nze wenadde mulaba yabadde nga alina bannakibiina badi bakyaki member anti kugambye badi bakyaki member. Of course yabadi meetings mu need, which is okay. Nafu twagala abawagizi naye bakitwalanga ekintu ekyabwe kyabalokole, which is very okay still kokusiza ku bo. Naye ffe tugamba ate ng'ekibiina kino kibiina ky'Abannayuganda si kyabalokole. Munnayuganda yenna akkirizibwa ene Ugandan ffe ng'executive ya admitting you. Omanyi buli olabanga Semaka ng'atandise okutegeeza nga kumiwakanaga nti temwanyiza kitammwe kati Kabuleta kyagamba nze need nze president wa need nze nyina original certificate kasi tolabanga Semaka ng'atandise okutegeeza nti yennyinimu omanya waliwo ekikyamu automatically nyinimu oba nyinimu wetaaga okwerangirira ate nze nyina okulya ekifi ekinene kitegeezebwa kati bakulaba oba otayogera tebakuwa ebino bina boni obulaga nti waliwo problem. Ffe tumugamba musajja mukulu kakkana pate ekyaliwo osobola okugenda pate nesigala matovu ngenda pate nesigala and all the members present can go and the party will remain. Kwegamba toli kiri wano nga siye
which is okay. Which is okay. Matia, nkoze nawe interviews okuva dda ku radio kwamiri ku TV kawala oze bulenga gozani abadampa sente wala wadazimpa netambuza because you fund everything yabadam funding ojja wano netwogera era ebbanga lyomaze ng'ombuuza ebyekyuna sibyogerako nali misinzeko time ng'ompise ne sijja era ebadde funding ye gamba okwo kuba kiyita kwegulumiza ate ye ng'omusajja omulokole byali badde abimanyi naye nga mulaba n'obusungu bungi alina bungi ate bujja kiki ekimuleetedde obusungu alina abamuteekamu amaanyi bafandazi bamugamba kintu kimu olina okuba ku ballot kakati mwe mumugamba tusooke tudibetinge tulabe tusaanidde ddala ddala nidi tusimbe presidential candidate nsooka mutune mu notice za 2 n'embeera nga tusaanye tumuteekewo oba tusobola okuteekawo maybe abakulembeze ne tujoininga forces endala because politics olwero twogerako si wakwegwanyiza nti matuvu njagala kubeera ne bwe nabeera member wa parliament nyinza obutakyusa kinene ku ggwanga lino kyokka nyinza obutabeera member wa parliament ate ne contribution nebanga nnene nze nkakasa mu byenkola n'ebyenjogera mu bikolwa ne mu byenjogera nina ababaka ba parliament bangi bensinga I know there are so many tebavaamu kigambo they will never criticize what is wrong n'ekituufu tebajja kyapu they are just dormant there are so many watch I can vote tugaba ddagala katonda yawonya Sheikh Masunga ne Hajjati Jaliya abasangibwa Kawanda nga bayita mu kitabo ekitukuvu Kur'ani mu bakugoka okusoma dua ezigoba ebisirani ebya buli kika amajinni amayembe emirimo gyo gyafa olina olutwe oba omukisa gwe gwabula olina omuntu we yabula naye ng'oyagala akomewo oba oyagala kugoba mizimu ne balabe board enga teweddeko soole ng'onoonya omulimu olina emisango mu kkooti egy'ettaka n'amayumba olina omuntu walemedde ku mwenga obasigala omukyala oba omwami nga tolina kwagalwa ezo zonna ensonga n'ebirala babikolako bulungi nnyo basangibwa Kawanda Bombo Road oba bakubireko ku 0767 ku email info@masungadoctors.com ku website www.masungadoctors.com oba ku Facebook Masunga Doctors wanija ku kino what there are so many things of nabanjira ka abantu bezira obuside nga bagoba ku ttaka ne bannebaza ne banita n'enkoko amanzi jukira bannebaza naye nga siyamanyi tebinkwatako ideally naye because nnwanirira muntu wa bulijjo waliwo n'abapoliisi baali bagoba eyo nga bimusikando ziri eyo ne bannebaza naye siri member wa parliament naye nga balina omubaka waabwe wa parliament ana musanga ku parliament ne mugamba naye gwe ekiyewuwo waliyo omusajja bamwita Lutta agoba abantu akola kyona kino ate kakati omanyi matovu aterere naye kyawunzika nga voice yange yayitawo prime minister nagenda n'abayambako n'abakoba n'agenda n'addeyo gwokubiri namuwandiikira nenzamu nenkyogera ku TV ne radio and they started the matter. I'm not a member of parliament. So tekitegeeza nti nyina kubeera mu kifo okukolera abantu ekifo kola we can always work for the people nga tebatulonze nga sasula omusaala nakugamba nze manyi okunoonya ssente muganda wange bwe ziba za byabufuzi nga nzaagala gye ziri mmanyiiyo ate seekwekera bwe ngandi kati njagala kuzaakulya za byabufuzi njagenda butereevu mu kibondo ky'endaala embaziina tebamanyi kyazikozesa mbagaye nze mumpe ssente kibajja zimpa gwe kyolaba olabaga zitanjamu ku kababba kano kenyinoza tebazimpa baziina tashe balina leka naawe yeziri kugamba amatanta genyiranga ndagakubyekubyawo tebampa ssente golooza ne that is not the issue. I know I can work and get money. I mean, not that, oh, vuga abantu bajeregerega ata abo tuna sentences zino zijja ukola mulimo ki. You are just a pastor. What do you do for living? Nothing. Church ye etuzanga bameka. Simanyi amanyi bya church nze binkwatako. Ya amanyi ne Katonda we. So kati ekizibu kye kubera ku ballot paper. Ekizibu kya kabeta kwera ku ballot paper. Ajja kutto omuntu. Abuleta ajja kutto omuntu. Ajja kufa n'omuntu alina okuba ku ballot paper. Nze nkubuulira. Naye agenda kuswala wano deka wabiri nga ne Katumba oyo amusinza okukola obulungi. Luli yafuna omwaka isanya kyode yafuna emitwalo gyali mwena. Gyali mwena, of course yali. Era nabe ne gulo langire agamba. Yali ng'omuntu atandika. Na bwe yandibadde. Which is okay. By the way, we are not against. But all we ensonga endala eri behind. We are not against his ambitions. For us, we are saying, calm down, man. Get back normal. We push. For where to live. For where to live, the circle of a president one need.
nze mbera nguze byenjagala mbikugamba era ngolomboza byokwesi bagamba si so much interested mbera bwe na dictating alugu sente zokwesi mbote ziwa kumbula tisobola olaba nesimba ululinga nakatandi ko kupala pala nyensini ate kati yani mikwano benso okumobilizinga mu obukadde 3 kyogamba tebumaza akamafuta okwetola ku nsuwe zebesiyitamu era mba nesimbye okasanfuna ke 3 ezokwewandiisa nekyanga mwawo era bagamba yesimbyewo ate abantu bamanyi balaka kuyitawo nalemu niwo ogudde so kati Matovu biri bikolebwa eri namwe muri wano temulina kyemukola kyonna kyetwasazeewo kukola bintu ebigoberera amateeka twayanjula executive twayanjula certificate to progressing nga tukola plans ekibiina kina kutambula kitya ekitegedde naye munnaffe byali mu kukola of course otulaba ebitu damage nga tulina okuva ntwoga eri eggwanga nti abantu babayisa abanaku niye munnange tusaasire naffe tuli banaku ng'eggwanga mutusaasire oli musajja mugagga asula mu nyumba ya $7 emunyonyo yalina obusobozi obugisasula kati mmwe munnaye abatagisobola muli baavu musula musiraamu but ffe tugamba tuyimiriramu nammwe naye ye of course nekyaki yo kimanyira yabagagga kyaki ate wali abaavu eri side wakansanga wasanga wagiteeka wabafunye akafo kati ali awo nsambya yali lugogo nadosman nabeera wakati ali nsambya of course that's his life abadde mugambling all the time kastafu ye kastafu n'oluwenda waayitira omwerabidde bya Mike Ezra byakolanga oba document yali PR wa Mike Ezra bo byerabidde ono Mike Ezra omugagga yali omugagga ono w'amaato oyo owati ono yali PR we kati ebintu bya gambling biri awo ye kasala balaga nti wano funfu biddewo awafa n'omuntu era kiri bwe kyayita script ndeggwako kati script gyalina yakwesimbawo era ekiseera bwe kinayitanga eweddeko ngeno yakita but nga bitambula bwe biti asobola okwesimbira ku kadi ya need embeera nga bweri kati kamusabire anti agigaba ate gwe yagobye alina omusayiningira kawanika electoral commission gwe yagobye gemateeka pate zirina amateeka agazifuga ayina okuwandika mu electoral commission wabita secretary general gwe yagobye oba mu absence ye omumyuka we bonna yabagobye akati bonna alinako gwayina oni yamugobye Munyarwanda kate ffe abogezi tuli baganda naffe bankoba za mboga abaganda tiyetaga kola naffe fetuloza ffe tulina okuba abakulembeze ekyokubiri twamulyamu olwo kwe tugana mu kyaki ye ani yamugamba nti najjambya bulokole setusajja mu katuliki akati nze mwamuseketerera mwine mwamuseketerera nagamba kansoke embago kati executive yonna ne museketerera by the executive yaffe sinene kubanga badde China abantu 17 ainako ye nomba mwita Alan Webunyoro nomula mutewo dia 2 so dia 3 out of 17 kakati kyo ngamba aba 14 bonna bakyamu bamuseketerera mwe 14 mulimo wacho mulimo walango mulimo ava mu Far East mulimo ava mu Ankole wano waliwo abafaba wano kuliko Abanyarwanda kuliko abetololo kyogamba fena twegatta mu secretary omuntu omu there is something wrong anyway aina mutabula bamuyita Odaka akati Odaka aina obuzibu Odaka muweereza wa Stani kati mukwero muweereza wa Stani tali stable nekyaga atakimanyi is one person on record ngali mu jema bamuwa sente za nomination nazilya kuba MOP wabwe tololo bamuwa sente eza nomination naayitamu nazo ng'alinga Waiswa naye yalyako nomination eza DP ate ayitamu nazo kati awo besimbako nage politics wabiseera byomutegeera politics wabiseera byomutegeera ate oba okyali mutotototo inamuwakuwagenda osasule noganize wano aye kasijja kuyitawo nekampitemu nazo kano Odaka yayitamu nesente za nomination bebamukubaali nabo jemba bagenda okugenda eri osajja kulala ezisembayo tumukubira ekikopo tebalaba bipande batuuka mutano babuuze waayo waliwo omusajja amuyita muwanvu muddugavu ye Odaka mwogera kuki aliwo yenna nga gyali nga n'amasimu tagajjeeko so people have their record abadde mu jema nga yita lawyer bagenda eyo side yeyo Masaka bali mugeta Masaka eyo bali bamobilizinga nafuna omukadde gwe yajjako sente bazali milioni 2 amukolereki mbw agenda muwoleza musango lawyer awoleza mwana we bali bamusibye amugye mukomera
ezo nazikuba ku mutwe abajema administration ya jema yamala bingira mu musalo omusala kuba alinga administrator ku kitebaawo ekya jema nga bamusasula yakasente bamala kusala musala gwe basasula omukadoli era oyava n'avaayo yewandikirako ebbaluwa n'agenda n'abeeranga ye mukiise wa jema mu National Consultative Forum bano bagenda okusindika omutuufu nga ye gyali nga mugezi ne babuuza naye gayi wajja otya actually kati wenjogerera ageza asaze kuba agende mu electoral commission nti akola ku bya need olabe batamusibireyo ate bamulindiridde afere bamulinze kati yo president Kabuleta gwatambula naye byenjogera ntaddewo miliyoni ya sente wembanga nimbye ngenda kuwa essimu ya Katerega secretary general wa jema ajja kwa records with the facts otegere nti mbadde sirimba oba geno nonye kya mundu because we badde mu jema bajja kwa records omusajja oyo Chamoru ono yaze mu DF you go and interview them about that guy oba genda ofune records he was the administrator nga yeta lawyer nabako omuzeyi sende ne yawandikire balua netekerako stamp nga ye representative wa jema mu National Consultative Forum ye odaka gwe tudininga ne gutwa bagamba wano nti afere kati yatamani Kabuleta egwala bye muwanvu alingo omuvula ali bwati ayamba de bigalubindi oba sati ne adamba de sati ali bwati muwanvu nnyo kena mu jema ofune record ye bemba ni bantu wale mu court gwe nawe ngenda kusindika ugenda kubakoleko interview babuze who is Asumani Odaka his record bwetu wetambudde at one point yaliko ne tumukunde nga bakola bonna kibi tumukunde omanyi gwenjogera ko totogera byofuzi ya Uganda omanyi sali chi yali minister wa security mwena RM nga goli mu opposition nga gokola naye ndoza yakulirako bitongolo webikesi webitu webityo so wakati oyo yali mu kuvuga ono yavuga Kabuleta kati mwono musigadde normally mukola emirimu jamwe doing our work normally and we have been having meetings and every meeting we have we file our returns with the EC era bamanyi every issue that is happening even when there's no collision is zero bazimanyi because everything is minuted and documented era bazimanyi mu EC bamanyi be yagoba ku sectarian grounds bamanyi everything and they are following closely the unfoldings yeta nabakuda mukola communication erimwe abamu yatwise ba impositors anti fetulibe banda kigwanyizi twetekawo wetese batana bakubirako simu mu me abateteka wate be yabadde nabo bali abalokole batte bali yeri mu electoral commission manya bibina bina amateeka for us we are following the law for him ali ku street kwalekanira and we are watching but kitegeza ki president nga ye yamanyika kati nkubulidde aferi gwatambula naye baba yamuwadde ku njagana anywako manyiki kati gogenda kulwana naye give him time will calm down oli pastor haja kuda yetonde fati tumanyi tubadde nga naye nga aportraying ngo omuntu omugezi now we also wondering what happened to him teyebuuza takola ki tanyumya na muntu tayogera bikyawuliza Odaka which is okay buli muntu abako ne gwawuliriza negenda ononyereze Matovu godiringa naye record ye gamba ki Matovu mubbi mukwasi w'abakazi mutemu gwe godiringa naye abakola bana reputation kije bafuje batwala ndikirowoze ko Matiya ndi mukwasi w'abakazi ndi mubbi ndi mutemu ne ate bakola banange gwe baba kutwalanga ki ne otugamba nti yabadde ne bamemba bakyaki naye ate amawulire go gadde galaga nti yabadde ne bamemba kati memba bakati amawulire gamanyi gwe nawo ngambi gwe kale at least abanidio inako bomanyi abawera 20 walabye video gwalabye bameka bomanyi gwe kati ndi kugwe nalabye Kabuleta yekka nade sina no mugwe manyi yo kwabo kugale bali member ba church yabakunganyiza era ku church ye wali nabafula bana Kibiina sawuli demu declaration kati bayingidde nga ogamba ati balokose kati bafuse ba need ne bayinzo kwa balokose ne ni dembe liye bwabanga abayingiza of course after tagaba wagizi ekyo si kibi ekyo kuyingiza abantu mu Kibiina no problem nene byawoza mkuino kubako mukono gwange gwengadi gwengani sembateke ekyo si kyagamba anti sembateke ekyo si kyayogera lwaki kutogoberya amateeka kigagamba kalife kitutawanya kimu naye ye ayagala kukola nga ye n'abantu abagobe nga ye n'okwadimitinga abantu abadimitinga nga ye
kati ne baba nawa kadi katugeze wesimye kuwe mu P kitegeze agendo ziba wa era bere wadde mboga nti kati gwe nkugobye nebo obanga ogoberera nnono ya kibiina tosobola gobwa muntu nzija nembera nga niwa nindi na kadi nebo ogwa drone matovu omwogezi osigala oli member nebo ona ogwa drone matovu nga nze nakuyingiza nga matovu not as a party njaga nkugobye atuma nze nakwadi meeting oba kitegedde buli kintu kina processes. There is a process you ita mogoba member wachi na law executive. There is a process you go through. So ekibiina kyatongozeddwa ggulo. Akyatongozebwa ddana. Ne balaze nti yadali mu kitongozo. Kati kankubuulire. Omanyi kyovola abatu ekigambo galibo. Omanyi kitegeeza someone to be gullible. Omuntu okubanga mwangu wakuddisibwa. Omuntu ali galibo ye muntu nga mwangu kye bamuwa kyatwala. Kati namwe abamawulire muli mu category eyo. You could not even ask him. Certificate yesome egamba. Okuva mu pumu okudda mu need kati olagamba tati kyatandise eggulu. Ngamba kyatongozeddwa. Uliriza nze nkuleta mpola. Yagambye twakoze ekibiina ekipya. Ni Kabuleta nga bwagamba. Noli yagamba twakoze ekibiina ne certificate twagifunye n'ekibiina kiva mu PUM okudda mu need. Kiba kibaddewo naye nga kyeyubudde. Okitegedde? Era twali wano ku Monday. Ne tubalaga certificate. Ne tusoma ne executive. Kitegeeza twalangirira eggwanga nti ekibiina kati bakiyita kino era kyeyubudde. Wazi yaliwo naye yennyini yaliwo ku Monday. Teyaliwa nti olwo atandise alina akasajja ke atandise okumera ensundo mu nkwawa emutawaanya. Yabagamba sijja kusobola. Yewe excuse ki? Ate ayina. Eno siraamu naawe tugambe eno siraamu tayinza kujjayo. Njagalimu abantu balage siraamu eno weefaanana nezikalina wano tuli Lubaga. Omulodi wa Kampala wuli asulawo Mwanga. Sewe eno siraamu. Seno si siraamu. Nkugambye just because yalina obusobozi obupangisa emunyonyi ennyumba $1,700. Therefore this is Islam. Can everybody afford $1,700 okupangisa ennyumba? Naye agwe ku myaka gya Kabuleta nga bwali ekimujjamu kupangisa ennyumba munyonyi. Tazimbanga nyumba Kabuleta. Ze simbanyo barazimba tiyazimba kuba ne bwagenda mu kyalo waabwe asula wa kitaawe. Kati bitu binkwatako that's his private life. You see byange. Saa bigendamu. But would it be prudent because opangise munyonyi then olangira asula Lubaga tosula Muslim? So anyway, ayina ebizibu byenga omuntu mabega yaliko omulwadde ndoza yava mulwadde nga ayina ekimukyuse mujuka ne bageri bamusibako. Omuntu ayise mu komera n'alwalako obwongo bukyuka. Bino bamuyolera eri ofisi ya mwenkadde. Ate bwagira waawo ne wayitawo ndo zange omwaka ate n'alwala mwawo. Tomula akamaga wabera nga akozeemu yabulamu. Wadde bamuyisa bubi. Now you don't know what happened to his brain. So tuli basawo. But you just see somebody change all of a sudden. Tombanye dagalizo kwali muyitidde ku mutwe. Nyama tofu bino bino biti kati ne kiki ekiddako eri mmwe. Ati fetu tutambula. Kati ye geno mbuuze ki ekiddako. Geno mubuuze. Ne yakulaga. Anti uliriza geno mugambe. Nti olukiiko lw'okulembera nalwo toluyina ki ekiddako. Kubanza olukiiko lw'abantu 17 ate n'abo abamuliko beewoku nabo kuno they subscribe. Era bagamba mu kimu. Just members. They are executive members. Executive members. Yeah, they are two but the executive members. Otegedde. Kati ate omu bamuyita Jonani Webunyolo. Ate ye wa DP is a delegate wa DP. Kati yali part of the executive. Cheni semateka wafa tugamba. Tosobola kubeera ng'oli mu DP batu oli mu need. Semateka tekisoboka. Otegedde. Kakati ate yomu ku Kabuleta balina. Ojevola kafero ina bwe yayimba n'agamba nti amagezi gabaga mu mutwe so si mugejjo. Bozalanga abaana nga bagezi bebazanga Katonda. So sente z'abatabudde ndowooza. Ate sente kati gombi nayo gendo ina mukibola bidde sente. Abamu bagamba nti kati waliwo sente z'abatabudde. Anti kati kyekiriwo naye gombi nayo gedde byonna. Sida wawuliramu sente. Wawuliddemu wakiri. Tuteebereza buteebeza nga abantu boogera. Nti Kabuleta through his pastor afuna sente okuva mu first family. Tetulina bujulizi. Through his pastor? Pastor w'Embonyi. Ye senior pastor we. Ye senior pastor w'Embonyi. Ye yamutendeka. Ye pastor we. Maika tu ato yamutendeka yako. Owa ni antendeka kikulu pastor wange ye gundi. Regardless. No ye pastor we. Okay? Abantu babyogira through his pastor afuna sente from
the first family. But it's also actually lying ako. Kwatu musaziza chikutia ngachikola chi? Ngachikuta achiwalula. Those are allegations. How true they are, we don't know. Chokati bwekibanga kituufu, it can be some sort of influence to him. Mamatovu need mwagala kulumba bya ddala yakugamba mugende mpola. Ate mugende mpola nga. Kubanga twayagalako n'okuwandiikira IMF ne World Bank ku resources za Uganda nga gold. Nga tugamba tezivaako musolo, government eno custodian ebyobugagga bya Uganda bitundibwa ku katale k'ebweru ne bannayuganda tebalina byafuna mu butereevu. Yagamba atya. Musooke mulindeko. Nja kubuuza ku looya. Kati obanga okola ebyobufuzi ng'omala kubuuza ku looya. Ate n'otamubuuza naye. Looya we Kibiina. Why? Katubireka guma ya lawyer. Guma ya lawyer period. So need naye genda bwetu. Egenda kwa munge bibina byobufuzi. Bebanga effect gyogisaliddewo. Mundowooza ejja genda bwetu. Because siraba kuddingana. Okuddingana okulabawo. Need yagenda kusigala nga yo need. Eri solid nga weeringa ekibiina. Ne ba member be executive. Ne president baba asaze ogenda nga ye. It's okay. Ne bambagamba nti need nti Kabuleta bw'omujja ku need nga yo tosobola kusigala nga standinze. Kati ave mutulabe. Identification nyangu. Kabuleta. Ave mutulabe. Matia nawe tukikukwasa n'obeera president je ne bagamba need ya sekanjako. Station amayanja kati tumwogerako ngo peace ma bagita peace. National Peasants Party. Ya station amayanja. Banga ne bade bamwogerako nti ya station amayanja. So Botukera kumatu gamba nti gwe president general need Matia Sekanjako. Bajja gamba ogambe ni ya Matia Sekanjako yali muna mawulire. It just automatically changes. Ongamba kibiina kyava mu kibiina ki? Bakita People's United Movement. Mwagula kigule mwatta mukago. Doze kigambe kitufu tamukago. Kati bali aba People's Gundi Movement. Webali. Era amyuka Kabuleta. Ye founder member wa PUM. Ali side ki? Tuli naye. Kyekiri kyenjagadde okugamba mwe temuli mu bintu bya ssente. Muli mu byakweyagaliza. Ate nakyo it's a point of contention kubanga Kabuleta naye agamba nti lwaki oyo ate asigala nga mwali baagala kwezza kibiina kyaffe. Nita mwagala. Ate kibiina bano nga be founder members. Uganda wange. Ebyobufuzi byabye edduka. Muri naye. Tuli naye. Era yakiyalinga meetings zaffe. Executive. Musajja mukulu ogemba Shadrack. Abadde nanyini kibiina. Kati gwe bakikwasizza Kabuleta. Ali kunyiga mpiki. Yanyiga mpiki. Ayagala kumujjamu. Amunyiga eject. Ka eject okamanyi. Bakosaako kuzitepu. Onyiga eject ka ne fuluma ne vai. Kati agenda anyiga bu eject matovu fuluma. Ka eject na kibinge fuluma. Eject finance fuluma. Secretary General fuluma. Omuyuka wange kati asigazaani. Banga na kibinge yamuyita ku press conference so kagano tukawanga press conference naddukayo. Navai. Kubanga they don't believe in such. People want to be united. Yali amuyisa alagenti no. Ngayagala mutega. Amutega. Abantu bagala kusigala nga bali wamu. Tutambula wamu nga team. Teri agala bintu bino bigimawulire ki ovuma abakulembeze banno fenga tuli bavumize otomanyi bati atomanyi mu kuvuma anti oli Saalongo membership waliwo eno eyobwerere ordinary 15 ate yagambe byabwerere byonna oliriza oyagala kusoma ku mawulire oyitandikirwako ya 10 yezi ompulira bulungi eddako mitwalo 10 yagiyisewa platinum yakakadde kalamba kati yagala kutegeeza banda Uganda okubeera member wa need wetaaga genda kufuna sente za Museveni za PDM kutibagamba kakadde wetaaga sente za PDM okubeera member wa need okusinza ku Kabuleta kyekyagambye ye alina okufuna office emufaanana nga byabagagga bya sente mu nsawo kati jona wadde waliwo yakubye essimu nadde ku radio n'abuuza ti omusajja naye atandise kusoloza sente anoonya za campaign. Definitely I had no answer. Twalangirira wano ng'executive ya need nti membership card y'ekibiina kya need ya nusu 12,000. Musajja mukulu yabagambye bya 15 mitwalo 10 miliyoni.
So mujja kwetaaga genda mufune sente za PDM mujje mubeere ba member ba need. Nefe nge executive. Tugamba membership card ya nusu 10 meka? 2. What all Ugandans be members of need? Neka sura nko gamati okubeera member wa need onakufuna sente za PDM akakadde. Then you are going to chase out people. How many can afford that? In Uganda, how many can afford? Nemitwale 10, how many can afford emitwale 10 to be kadi jambade nkugamba ogiraba? Agambi ya bwerere eyo kadi bweto name card number nini phone number kati card ondaze card na yenkubuziza olide bwayogedde bwabadde alonkinga namole genda platform ya NBS genda platform ya NTV all the platform genda ku platform ya BBS esooka ya 15 eddako mitwalo 10 eddako 1 million device platinum si chibi member no why eri Kibiina nchikola emirimu naffe tugamba kiri okay era kiri very okay so wetaaga kufuna sente za PDM okubeera member wa need kakadde Banne bakasobola ba member yaba ina mu kanisa y'abagagga tebaliyo bali bagagga naawe yagamba amanyi wagenda ofuna sente ateka abantu sente mu nsawo yazijjayo ate tumanyi oba asolooza omusolo gw'omanyi ki Hazo kwa na ka government kaina wasolooza gw'omanyi ki nematovu bino bikwasa ennako Leo sasa tulimu esawa zino sijja kunakuwala oyagala ndako sijja kunakuwala kati go olaba akando lindo lingo nakuwala bunakuwazi katembo omulaba nkuga bina byakola biri outside the law ne fees yataddewo executive yino kusalawo ku membership fees ngwagira bye kutwagambe konti yatudde eyatule asalawo 12 yewe yatudde omuna abaloko lyagambye kakadde kubanga bekanisa bagagga kati andi amateeka gawa executive member okusalawo so si member si buli member gawa go baita executive akachika akafuzi ontegedde bulungi niyo ontegedde bulungi nkutegeera akachika akafuzi akekibiina ke kasalawo so banda saswa sente meka so si buli member so si buli member ati asalawo no akachika akafuzi akati ye kachika akafuzi ene mbade sagala nnyo genda mbintu bye naye kubanga nyino byogerako mpe ekifaananyi ekituufu banna Uganda kibalina okutwala kwanze mwogezi akati ye byali mukola agobye naago byoli akoze binakoze bibye omuntu abone ekkonda lye wali ku mutima nakubulira nti olwamuwa certificate mu dakika 5 yali agobye azimuwadde kolo yatandika okubeera omunyarwanda kati gwe tekikwewuunyisa naye nga luli yakolanga naye abadde naye emyaka egisoma mu 20 naye gwe bakuwadde certificate otegedde nti munyarwanda n'omugoba lwotegedde matovu nti wankobaza mbogo muganda n'omugoba naye nga mbadde mukola mwene tuba tukola ffe ndaka tunafuuse enkobaza mbogo muganda neyagaliza oba ontegeera so problem tulina but I know we shall sort these issues lwako omuganda waffe is becoming so wild alemeddwa ocontrollinga okwefuga is just becoming wild for nothing but I know at the end of the day tujja kutegeeragana tukwatagane erye suubi giwedirere okutegeera toganda mu byobufuzi ogamba nga nti mbuki ekyo kiri never ebye Uganda bitera ba never twakulimba abamu bagamba waliwo abakuwadde amagezi ogenda mu kibiina kino ekyolusaniya ntiwegate ku lusaniya oli musajja mugezi mutambuze emirimu ebyo bya Kabuleta byesonyiwe kale nabiraba nabiraba ebyolusaniya bibeereyo naye nze ndi one need bangamba ngende mu NUP nembagamba ndi one need bwe twatutambuza ebya DP countrywide nabagamba ndi waki one need otegeera ndi consistent inene case nalibadde nzira mu DP naye ndi wa need nalibadde ngenda mu NUP naye ndi one need nebwe nagenda mu NUP nebwe nagenda mu DP nebwe nagenda mu kibiina ki otegeera at the end of the day kuweereza wendi nkugenda lwanirira ab'ettaka program nazikolanga naawe ne babira liberated nali wa NUP nali wa NRM nali wa DP wa UPC and by then actually nali twali mu need ng'ekisinde mwali ng'ekisinde sina party it was ekisinde wontegedde so sataga kuba na position ya bapate babiki zatandika okwogera bino ebintu by'obufuzi nga sina mwogezi wa party yadde nga ndi mwogezi wange ndozo banga menga ndi mwogezi wa family yange
Ozali mogezi wa family ya wandowooza lyo nalinga mpando era nga mumpitanga omulwa analyst webyo bufuzi so hakati mu kiseera kyani yalinga nteekamu sente era Kabuleta oba Museveni naye olwo abagaye ku bugezi bw'amatovu teyalaba Kabuleta kuba abamu baga nti oyo Kabuleta ffe twamulabirawo nti si mutuufu naye gwe tewamulaba nti si mutuufu before omuntu omuwerekeranga n'omutuusa ku mulyango never just mu byobufuzi anybody can change Saulo obya Bible to bimanyi yafuuka Paulo people can always change waliwo yazaba actually yesterday I received about 5 people mu inbox yange ku Facebook nibanga ndekati matovu kale tukuulidde ngoyogera ku sapiensi bikwasa ennaku kitufu omusajja abaliddemu olukwe naye omusajja omuyivu n'ogera n'oyo yakomba engatto z'omuntu ne mugamba it's not about komba ngatto it's all about China mu mutwe and what he offers osegeera fena tuna background zaffe fena era nange bonanze emyaka nga 10 ba 15 emabega nina bye nalinga nkola onane be wali yazaamanya nina bye nali yazaamanya navuga ko ku mmotoka nga ntambidde n'egipaaka k'ebbali nebaka osegeera ebyo si bya buntu bulamu so tulina mu obuntuntu fena naye people change so totasuubira amatovu ne banne kuva mu need I don't think so actually being it need yabadde ntonga yakatandika nga ate ebibiina bituyita ebimerukawo nga biminene okutusinga PFF nene okusinga need DF nene okusinga need tusobola okudduka nitugera mu DF tusobola okugenda PFF tusobola okudduka nuganda naffe twegase ku NUP tusobola okudduka tugenda anywhere buli omuntu asaasaniya gyakoze eki naye bamemba bagamba nedda tutambuze ekintu kino tuli myaka gyaffe esatu tukola ki tweziribanga n'ekintu kyaffe tukijje bitwasubiza banna Uganda naffe fenyini ng'abantu tubituuseeko fe abantu tebugumiza na mboge oluwaddeyo certificate ne bagoba mu dakika 5 nawe ngati ngenze Hasani Nsobuga yaŋŋamba simanyi oba ebyo yaŋŋamba yabijjawa nti yali anyumiza ebyagudde mu NID n'aŋŋamba Secretary General wa NID yatwaledde Kabuleta certificate mbu Secretary General yadenga agenda namugamba tosooka genda ida kunyina kyenkugamba ngono ne yetola mu kujana namugamba asapo mugobe to da almost kwanga laba byajimuwa yeto najitwala bwati najiteka mu karoom nadda natwange butudde namugamba nkugobye namugamba kamuwanga ko chiva ga mukamuwanga atongo bedechi ko kyava mugamba ebbanga nakugumikiriza oli munyarwanda sisola kukwesiga kola nawe obadde ngombega wakola n'olukolo okunkwata libalyoke bansibe ngokolya bamuwoza abanyarwanda banno nagamba we wane bango nambadde nga nkana kuba matovu bali bankobaza mbugo naye wabeegattako abaganda mugende mu Kibiina mwagalo kitwala kati ng'olaba sentiments zajjayo ziri tribal abaganda bamuwa obuzibu abanyarwanda bamuwa obuki obuzibu tebiri ku nani performance kubanga zimatovu yali badna faultinga kuba nti maybe mujemera maybe I'm a non-performer, you know. Ne chief maybe okoze you understand. Kati bwetwaga nomulaga nti biri personal. Of course ngata byogedde. Ne ekiri was kanjogere kwana kyo sikya kweka. Mukulu Kabuleta yagamba chief nti amuloga. Kyakola ki? Amuloga. Ye yategeera ati. Namugamba amulogera mu Bible. Era yamwetola mu byenda. Yesu wachi mwavu. Kabuleta mwavu kubanga chief amuloga. Chief ye mugagga. Kati chief omumanyi. Ne chief omumanyi. He's just a moderate guy. But like any of us. Ainam. Like any of us. Sasa avuga mmotoka milioni 10 ngato inam. But I mean, Jagwa jevuga sente meka. Jagwa la kwanza nyome. Jiteka mwa jigugolinge Jagwa. XJ6. Jiteka mwao. Tikitegeza okubanda emmotoka tegeza bugagga. Kyengamba. Anti motoka laki za. No. Ati olitumi oziteke mu. Chenjagala okulaga. Osobola okunsanga on a good day. Nze matovu. Ngoinamu. Nga byennyambadde nkute simu engatto nakinga byennina. I'm worth million meka? Asatu. As I speak now, kati. Nizo kuba ndi worth million 12. As I speak now. As I speak now. Zivawe 12.
Nesimu ojimanyi? Eno away. Simanyi oba yammeka? Ugigugolingeko modo ki? Tesukka ya $2,207. ya milioni mmeka? Genda ku ngatto gye nyambadde ya $300. Zine empale zaffe ezabujuza $10,000 ne t-shirt $10,000. Yeta ne empale. Ene empale? Ne t-shirt yesatu. Yesatu. Kubanga bolabe efaanana eyiyo. Neki ky'enjagala okulaga. Bintu bitegeeza bugagga. Kubanga nze nyina abantu bange bweru babimpeera ku bwereere. Neno wajijje bweru. Kino nagifunye. Bwereere. Babimpa. Neno ogenda otatuleetera yo wadde. No. Kino badde kyetanga kyakulabirako nti now this phone is expensive. Yo ya bei. Ne bampadde mpe. Oba tegera. I mean, do you get my point? Bagimpadde. Manyira ziyampereza ke empale bayita M1H. Is it MH? Ngajiguze emitwalo 5. Ngani kanaka ni kwekali. Nempulira naku ngenzita zigate njagala za munsawo. Simanyi, I'm just trying to paint a picture. Ati bwe mbwa bulijjo. Yajimpe ebyaddala ya Christmas. Yani gaga. Hayenze njagala za munsawo. Today wali ku. Njagala kulaga. Nti Guchiricho sente omuntu ovuga mono kamino kikumi tegeza bugagga. No way. Tekitegeza bugagga. No way. HI dispute. Simu nadde njagala muza munsawo. Zali koledde. Sizi kolera. $2,207 okubyamu awo. Ena bukadde 10. Bubanga. Yingira awo mwenda. Sente mpitirivu. Otegeera. Izo zinkolera. Yingi yinanji kutanda. It is okay. And life is going on. So oliba muloga na yavuwala. Na yavuwala. Chobuza tuli ya muloga mugagga. Atono yategera tanta muloga. Okukikulawuninga ekyo yamugambye mwoyo mutukuvu yayangambye. Chief agenda okusirika bwati nga n'amazi agali agamukulukuta n'agamba mukama. Mwoyo mutukuvu nga wankozeko obunabbi. Aba akutte bwati kutama alingiza bwati. Bade mu restaurant kali awo munyonyo baketa bakalamel ku shell. Basi sinkanye. Ku shell munyonyo we bali. Shell munyonyo kuliko ka restaurant akaliko. Basi sinkanye nga eno sage baddewo. Kati biri byakulembera. Byakulembera. Lwamu certificate saga zatandika. Baba akata calamel something like that ku shell munyonyo wali. Aba akoze bwati nga agamba olire nnaku. Agenda okulengera alengera odaka. Nagamba oye mwoyo mutukuvu. Okay. Nadda mu senses namugamba sebo ngo byangani. Kwali asoso mugamba namugamba sijja kuwakanya bya mwoyo mutukuvu. Nebo agira wanaga nti odaka yona yambala ebisati ebivava ebyo obbe entono mutegedde oyo munako kapere lugadi mureke nagamba oye mwoyo mutukuvu ye muliwo w'amagezi. Negati bino bitwala ekibiina mu maaso bino bituli mu mulimo bitwala twali betwogera ku nsonga za kujja ku government. Negati Kabuleta akuwa press conference na awereza nakati naffe tumuddiza namwe ne mumuddiza Museveni nasigala nga anywa busera bwa wuta tebuli musukali. Golabo waliwo abamugambyeko awo. Golabo waliwo amugambyeko. Kati tuli mukola NUP kyemanyako obudde kuba mpuuga. Era Museveni nga wuta kasera. Ni mutabani wenga yegirisa position politics typical kati mukolera ti focus mbamu inawe mutunudde muva wabanda bongo n'abacyankalanya n'abajja kumulamwa ate nga tosobola kuvuga ng'ogenda mu maaso gwovuga ogenda mu maaso ngati abo bali ku byabwe ffe batuufu ero lyagamba nti bali bamasikaleeda beetekawo bwe kati ate nga nawe nosooka n'olwana n'ekigambe okijjewo you understand kati mugenda okunzika nti yali badde atambula ng'ogenda nga mweruma kakati ebisanga nze andagamba ku wano nti tulina my statement wenagijja nakugamba tuli mu ggwanga nga n'abakulembeze tebali serious naye ffe abagobezi twaga tubeere very serious. I was referring to Kabuleta naye nga sikyatudde. We have leaders who are very unserious naye mmwe ate abagoberera muli very serious. Bonna ne mu bibiina ebirala most of the leaders are not serious but the followers are very serious. Ati bensasira be bano bananyini kibiina ekikadde asafari balisigaddeyo n'ekibiina akyabone kati bajja muliro gwennyini. Era muzeeyo Gemba yatugambye
I didn't know how I wish I'd stayed with my party. Okay, I wish I'd stayed with my party. Yes, it was tambula, but it was comfortable. Nekati bamulabanga ayasaidinze naffe Abaganda n'Abanyarwanda and izogemba. Yete bamwagalako tebamukubirako simu kumugamba at decide ziri. Oli musajja mukulu naawe amateeka agamanyi. Takola bya kijega. Oli musajja mukulu. He's an experienced guy. Bano bannaffe bakyali abayanga. Tamanyi amateeka ga kibiina kye bugagamba ng'ojja kugali amalaga gonde agafuga ebibiina by'obufuzi naye n'ag'ekipateyo otandika n'agapateyo noli kugamba gagafuga ebibiina byonna gagamba ki ye ssemateeka w'eggwanga agamba kiba kitegeera naye ne pateyo tomanyi kyegamba kale zima tomayinza okera kuba yega nti gundi nkugobye. I know what the law says. I know what my constitution says. Era byenkola emirimu gyange girambikiddwa bulungi ng'omwogezi wa pate. Osigala ogikola. Sigala ngikola. Kusanzira mu office wenzi. Sibadde mu office nkola mirimu gyange. By the way, nsanzira mu office. Which is okay. Wamwali mwagala kuleeta candidate omulala kuba president. Nafuna intero n'agamba bano. Kale kubatebuka kangu. Kale assuming try to leeta omulala. Why do you avoid the competition? And you're speaking about democracy and the party. Assuming abambaga mati mu kibiina temulina bad democracy munjo noteka mu dictatorship okusobola okukitambuza obulungi. Bibyo naye kati kyolese let us assume tulina candidate try to later. Why don't you compete with him oba nomutula ne mukanya? Because muso okukanya bate mulwanyi. Oba wantegereka kyengamba muso okukanya temulwanyi awo tandika kulwana bulwanyi yaba yodduka mu party noganika ngenze ku church gye nkolere byange ne office za party za abandoninze ngenze ku church watchman offices gye ngendo okukola ebyobufuzi bya need. You sit with your members bagay guy kata temuleta candidate but again tetulina candidate twatuleta ye mukulembeze waffe era fenna ko etulume y'amaanyi kutuswaza tumutunze eri eggwanga abantu omulabanga omuntu ategeera era bamukomenti okay, the guy is bright, the guy is way, the guy is articulate, is eloquent. Nebikyuse kale otambiraza kukyuka paka nnaku zo kabete yabali kinga avuma bwayogera nga avuma. Those are impositors, those are disgruntled. Where is that Kabuleta that has been eloquent? Where is that wise man? Olibaga nti ebibiina by'opposition ebisinga bikolera NRM indirectly lero jakweskati now what are we doing really? President Museveni yafuna mu ntalo za mmwe bino bituli mukola bino kaguta liri ali kawuta kuja wuta kwanga mbadde nnyo mukudira mutegeeza abantu ebyebuga tumusibye kakanyaga banase no kudikiralinga sente ziva mu gold bade batanaso zidikiralinga by the way basende okola declaration ya debt ya 2.3 billion dollars. They had never declared returns from minerals, never. Basaini zendagano nyingi eza no ene wava gunde wava kopa kirembe eze busiyaza ngati babinyegako. They had started ngane mawulo tano sokulaba mu basaini zendagano nawe kirembe basaini zendagano because of what we had put on ground. Tubuza sente zaffe ziddawa Banne abasime ebyobugaga byaffe dozagenze okola tunadika akanyaga na kukankule mu fuse. So need so tambulanga tena president wayo. President tabula Shadrack babango litali Shadrack can be the president. When I had the president which chikadi can stand in as the president in the meantime as maybe members wa whoever ayagado kwera president anybody can be. Nagame ne bobera gwe for as long as you can okukiriza okuwuliriza abakulembeze banno. Yes, you can serve. You can serve. Kitegeera. You can serve. Kubanga tokulembera weka. Ogenda okujja okwogerera eggwanga nga bakubriefinze ebyo nagamba abantu bimanyi twakoledde research tugikuwadde kati guno tunogattako byonna nakutuli presenting. Ebyo tetima by'amaanyi. Nebino byakwatwa ekyanga toyagala kubuulirwa toyagala kola ki. Nze kenyini nze waliwo abantu enda musajja oyo wayogera nemba nyino kuba esimu nembuuza batiya kyekibadde mawulire kyekigamba kiki nobako info gyompadde kati ngendo okgendera ku radio ku TV ng'ebintu mbinaga matovu akola research
the guy can read but mbijja mbantu n'okubira omubaka parliament bakyeki baddiyo bateseza batya pereza kuteekero nange nsomeko you read n'okubira omulala kiki n'osoma amawulire that's how people become bright. So for as long as okkiriza okubeera guided anybody can be a good leader. Naye kasita weteekako comment ze tebaŋŋambako tebambuulira you are dead. There are so many people who would be good people. Naye kubanga beeterawo olukomera tomugambako batibuhabulwa. Now we have the tibuhabulwa Kabuleta and other tibuhabulwas in other parties. Ne ebikompola bya Kanyuga namwe bimukanyuga musobola okuddamu ne musisinkana. Yeah, we can. Bulungi nnyo. Wano Besigye babubi nnyo nga people power ejeeyo. Nati badde mukago wano watambula ne ba bed one kan bamukaako mu red card. Mukakoloza a bed one mu red card ojera red card. Red card eyawali kujema je bato. Ojera bidde. Nijukira. Inenga se bampe kompolo mujja ko wali ko bayingizewo NUP. People power ngeja. The politics wati bwabeera. Temuli kati mu kiseera kino twagala kumuzza mu line akomewo akole bitwagala ng'ekibiina. Kubanga be benefit ng'abanna Uganda. Not forcing himself on the ballot. Bwana bana abera ku ballot, let it be discussed. Kati ekimutta kubeera ku ballot. Ekimutta kuba ku ballot. Fe tugamba okuba ku ballot si problem. Niye tubaddeko tutya. What is the impact of us being on the ballot? How do we go on the ballot? Which strategies do we have for the country to be liberated? Kati ebera debatinga. Nenga mufira nidi njiraba okusizira ku mbeera eriweeza otasaba kuwangula General Museveni. Tena sente zefuna mu iPod, tena sente zefuna naye bamatovu bafiirawo ne Kabuleta afiirawo. Ati argument yaffe yanjawulo ku ya Kabuleta. Kabuleta yagamba tulina alina okuba ku ballot. Ffe tugamba twali buzibuna kuba ku ballot. Naye tubaddeko tutya. Era ekibuuzo kyaffe tugamba contribution yaffe nga tuli ku ballot wa president eri ki? Are we just participating oba tugenda nga ddala byakuwangula? Just participating. Kano kibanga just participating tugamba nedda ezo resources tuzidiverting zikole ekirala ekiri more productive okuyamba bannansi. Oba tegedde enjawulo. If we are just participating kochipayinga space kubanga ffe tetutwala kwesimbawo nga kivulu nga kinyumu. Okwesimbawo si kinyumu. Nyina okubanga okwesimbawo kwange kuli constructive and productive and meaningful. Oba tegedde kyentegeeza. Akali yagamba regardless nyina okuba ku ballot. Mweje mugana. By the way, tewali ya kiganye. Mugamba awu. Kati twagala tu debatinge ku nsonga eyo yagamba nyina kuba. Nera kimuvira mu kibiina ne mutambula ne mugenda. Tukimuvira kiki? Kubanga ndowooza yatandika ekisinde ne mujja ne musajja ne mumweyunga. Sebo. Musajja mukulu. Ondabidde banga kino need badde banga ki? Need etandika. Walabako need nga weringa siriwo. Mu its first launch. I was there. Gwe Nakibinge Setumba bonna bangi abo bonna tebali na Kabuleta kati tewali bonna abeerango akyoli Far East eri West Nile mu the sample from Mankole from Kigezi they are not with him. Kati gwagamba sebo fena region tuna tuduke because of one person. Hey man, come on. Tetwajja kuisa bivulu. Ne gundi yayogeranga bwati ompuganize sijja kuba mu kibiina kye natandika. Andika kati yali omu against many. Now Kabuleta is one against many. Kati gwogamba fa abaji tuduke tulekera omu. Your advice is the majority but duke balekera omu. Anyway, but tukimulekera entambula gyatambula mbu abasobodde okubeera dictator nga tandaba kufuna buyinza bwanaabufuna. Would you wish him well to be the president of the Republic of Uganda in that context? Narusa kuuliriza banno. And if you fail to govern, also olemeddwa okumanaging a team of 20, how do you convince me you can manage the whole country? An executive, as we speak now, cabinet yabantu kinana. We never had this in a parliament. How ya 20 is unmanageable. Kuye. Then ya watch it. Ya mitwe minene. Hachite. Eno njagala abatulaba mu byobufuzi actually ne mu nsonga endala tetwetaaga kubeera ba mukwano okukolagana
buli omu yeetaaga kumanya kyakukola n'akikola ebisira ne bitambula. Jako ngomvamu ka break n'enjikwata. So that's it. So oli bwabuuza ki ekiddako? Ekiddako tukyesotinga nga pate. Tulaba watusobola okumanaginga issues ezo. Ne gye tukoma okugezaako zimanaginga munaffe gya kumugenda mawulire. Ngabaako byayinona nga tulina okuddamu okutereeza. Abaako byayinona ayogera statement eri abantu n'abaduulira bali abaavu basuba musiraamu nga tulina okujjooteza bannaaye. Tubeetondera. Oyo bigambo bye. Nze nidi wesiite bantu nedda bannanga abalimba. Kyogamba yasuza bonna abanidi abaliisa yakola ki? Kasente yapangisa ekitebe yakola ki bino. Yagamba tenansi yaggwako. Tiyabagamba lima wili yaggwako. Kati nga weetuli. Ebintu tebadanga mu binona. Kati gutobisanzeeyo. Abagenda boogera ekintu kimu. Matovu simanya wabisiyaga. Matovu actually ku nnaku ezasembayo ng'ennya baayisaamu ekizindalo bonna kalulu nakavuddemu. Kati ate ng'ogenda okujjuka tolina bulungi ssente ogenda okuteeka ebirango ku TV ne radio nga waapi oyisamu drive nga zeza drive okyazirina. So kati ne bw'olaba mbeera wano nga nze nseka busese okulaba abeesimbyewo na biki. I know what it means because nakirimu ng'omuki ate nga ssente zange katonda wano mu kiseera kino nsobola okukola akalimu n'ofuna obukadde 5 obwawamu naye wali ng'ozoopakasiza omusaala n'okuŋŋaanyiriza eyakuwadde 5 omusaala gwa $1.5 million. How much is that? Eyo gundi gye mulimu ssente eriwa eyo ewalimu land board ati kyoyita ssente. Abasajja balina ettaka lyabwe tebalina byapa biki bikyomukolera ku kyapa n'akuwako yiika. Anti wuliriza nze saabifuna maybe wali abafriends akola ki ate kakati nze matiyo ndabidde ebbanga nze nebwemba ndakubyera nga nabbye nze njogera amazima. Okosanga ssente za musaala Matovu Moses sinze gwoyogera naye ndakuŋŋaanya obusente bwangwe mpola mpola ne buno kuba ndakubangayoko ku kibuloka awo mwana ofuna oyawula $5 million 10 nga we kibuloka because wabanga mu ttaka noyiza okapoti 5 ku 10 ne mujjako $5 million n'ofuna 3 ne munno n'afunako 2 bwe bityo otegeera kati obwo bokuŋŋaanyiriza obwo kale buli angane constituency njikola ki njisobola kenda yinga mukalo enda $2 million ndoza the whole staff na jimala $5 million campaign yonna naye walina ndowooza abakuwa amagezi titogendayo. Sayi na bampabula biyenga mpabulwa ne mukyala we nga naye agamba go ahead so kolekere mpabula nga ngambwako wala bavuko omutunga alina mu kantu manyi this is real life wala bavuko omutunga alina mu kantu awabulwa tulina abaana abawala nga yatandise ebyomukwano omugambako era mwene ogadadi nze ntegeera nina kyanyinaze eddaga kyanyinaze kyangambako naye baaba ndozi opita musiru waayita omwaka ogwo ne kibeera lubuto nga tekimanyi bulungi nannyinirwo ate kigamba sijja kuyambako aye nebyogera nekinyiga nekigamba jjuka bwangamba oli mugezi kuba nayogeranga nabo naye kyengezako okulaga nti bw'oba mu kiseera ekyo I was getting nali mu myaka 33 mu you understand wetandika campaign yawo tugenda okugira 35 utwamulako campaign yawo 35 I've just made 45 now okuza bulungi kitegedde I've just made 45 and I'm happy ninjagala kulaga nti wali omukwa emyaka 35 ngo ine motoka yo mpya nga si yaloni nze saavuga ku yaloni nga nyina maka grande najoli ovuga maka grande ogimanyi myaka 10 mabega nga si yaloni actually nina TX 2 nesulako negulako ettaka ekatwe ngula negula maka grande nalaba kitegedde tosabanga ezo sente wazijjanga musala gwa kamuti ati kugambe nakolanga ebyekibuloka otegedde kakati yawo obusente sente neseka mutuwa ngenda okulaba tuwa beta byote bansasula nenzibajjako nengula ettaka ekatwe nenzikazanga ndi amapozi lyabo nga naye nengamba siyinza okuggwawo bansekerere naye nengitunda naye akangula ettaka nzimbe kwegenda bingo ngamba sente zinzigweko bansekerere naye wali ofunye baba otegedde zibansekerere nesikaza maka grande yanga nyina ne kaprimo ne kawamukwano na muta Joshua
Nokamuwera bwerere. Bya mukwano. Ati kati tujja kukola. Saka mwanti mugabidde. Niyo nampangayo. Nera. Ofuna ngompayo. Ngabona ngamba kaka nakamoto. Kamilioni 10 kampezi. Satu. Banne emisiba ne jimukuba abanyamba mpe kadi yakumalayo. Nenga bya mukwano. Neki kyenkulaga. There is a level ngomutawabulwa. Waina mu sente ate bijirwa. Oregedde. There is a level gy'obaako nga tokola ki? Nga tewabulwa. Kakati at that age, honestly speaking, I was big. Waina sente. You can buy fuel. Naye kirungi kye wakola. Kutunda n'ogula erije. Anda nagamba why? Manyi ochakala novuga emmotoka. Neje biggwera nga ziweddewo. Omusajja yavuganga za okyali nga osajja waffe. Ono kunoonya oli ku olusanvu buli mwezi osasula rent. Kati abantu ate abakunye bamanyi olina ky'oli. Bagenda okusanga nga bakutaddeko ekibaluwa ekigamba nti vva mu nnyumba. Ate olina kulinnya ayakufulumya. Etalina. Nagenda okuva mu kalulu. Jukira kayingira sente zikendedde. Inamu butontono buswazi. Kati ate kaninawe empangisa. Ekisajja kikulu. Bambanje emyezi 4. Nempa nolende ebipande byange mu nnyumba. Nga mmanyi odde bonna berifa gye kibasookera kuba kifaana kiri. Tonsi yali mu campaign. Kati that pressure alone. Ngoli nono nalongo. Tebikwatako ebyange. Omanyi kwe embozi ya sente. Bijirwe gulo yanyumiriza yanga nti yafuna mwaka sente nakola ebbala makindi awo avuga kamaka ekisike. Tekazikira buli walaga alina muno 8 muno atambula no8 batulisizawo ka bomu kugambye bala nesana unasanga atana wadde nebyo. I'm telling you bwabanga oyinamu especially kati gwe myaka jo I know you are getting 30 zao mukama nakuwa kasente kati matu yofuuka mu ekirala bwe kiri by the is nacho ekyo kitu kiri nacho era nzira sawo ka million ku cross the king yao ngakyavuga escalade ajigudde ndabirwa mbwati yanziji ali mukuba makati akuba muziki okufa bufi nagala bamalali bagamba nedda simalala sente ekyo kyalina okukola kati obwongo bwe bumugamba kyakola kyekiki kyekituufu and that's life era oba tobiyiseemu mu psychology bagita fixation olaba omwana ng'akula olina omukkiriza okuyengako ku ttaka afukeko musulu abuyenge eyo development stage bagita anal stage bw'aba tagikoze be bakula ne babeera nga baagala nnyo abakazi babakwata n'obakwata that anal stage yagikola ki yagibuuka and oral stage kulya ku ttaka kuluma bintuntu omuwadde emmere aganyogirira mu suwa agitadde mu kuluma bintuntu kasita takikola bwe bakula baagala nnyo amabeere baagala nnyo kiss so ekiva mu ekyo bwenzi naye bitandika mu gye tuyita mu development stages there are 5 that anal stage oral stage n'endala kati abantu abakulu bano abambolaba baba babuka stages ezo kati no development stages no ezili economic development stages wenziyise there are things you have to do ngomaze ofuna busente ofuna kasente genda ogale ebbaala bwekiba ekikutumye kati wezinayonooneka round 1 boddamu zifuna ozinyweza kubanga naye kubanga ate oyinza okufuna ez'ensonga ne zifa bubi nga tewafuna kisomo situmye bantu kono na sente naye kyengeza okutegeeza nti there are things in life we do and it's a must done thing bakundongo tukaba bonna bali mu bbala bagee buli kumwenge banywe nze nanywanga buli lunaku kyayi munywa ku popopo ekyemisana ku popopo wenyukira akawungezi minimum mbeera n'abantu 8 ku 10 okumala emyaka 3 consecutively daily nendo olaika wakuba billion nga 2 oba 3 tubeera ku divine yawo kubanga TX bili bu TX wajigula meka lusanvu buno bwawonna kale buno bu TX obukono ko obugulu bwalinga million 4 mu town naawe obwo si ya sente bine zakabiri bade manyi zino zetabu obwo nawe wana mu town by then singa byakabiri tebyali bya kale bakwana zo mu kiseera ekyo zaaliwo waze zaaliko wali ofunyeemu era kubaba okubye kwana jijja nazigula ali mu modernity Kampala onoliayo ko n'ogera n'omalayo n'okitegeera nono kalungi nanguzaayo ko bwe bityo bya kiyaye naye mu kyo kikyenkulaga obulamu bwe tukola ki bwe tubitamu kakati omuntu ng'olwana ng'olaba munnaalya n'olya bubi nnyo yikendusu oli kumukufana kuwona there is life after that
Katumalirize n'ekyo walabye ebyadde mu kamifuko NRM nga bitunulidde ba minister bakaaba abasinga bakaaba politics lwaki wakufiirawo na kuwona ennaku zino anti bugundi agamba Walukaga nti ekiri atabala ne yasigadde kachumulaji Walukaga no meya waffe namuna yagano kujja kuwe MP MP byako okolima batya Busiro East namuna byako okolima naye ekyagudde kuba NRM tubyogerako abaloza byakubalaata nabyo kyamaze bakyagguwa ne bategeera nti si byangu ndoza si birungi saagala kubyenyumirizaamu because esemba buli waliwo omuntu yafa era musikafe yaliyo munafu w'amawulire yafa the following day ebudaka ewa muganda Kasolo Robert batta abantu babiri Kasolo Robert si wa iki kyogamye naye waliyo kuvuganya kwa maanyi era ndoza bamuwangudde n'omuwangula batta abantu babiri ajja kajja yakabo ne walawo nawudde abantu gye baafa ndoza si birungi tetubyenyumirizaamu tubivumirira kubanga obukulembeze amanya abantu baluzi waliyo sente nyingi kyekiri kyembadde ngamba there is no money in politics you can only get money ng'oli ku higher levels nze there are so many MPs tuyinza okuba MP nankubira nga ayagala muwayo emitwalo 10 as we are seated here yinza okufuna MP nga ayagala emitwalo emeka 10 kitegedde what does that mean tebayina pressure y'abalonzi pressure ya biki bintu biki bayina tulema kutta bannaffe lwa bukulembeze bannange kale kansipathizingeo kashamimu bambi sikagala yeyetta Shamim teri amutta Shamim yenyini akole withdraw agende bamujjanjabe ali kumawo temukatta kamama sikagala nte mukatta teri amusse yenyini ajafa pressure yabwere mukataddeko embeera social media bakavuma bakola batyale tufuse byakufubya kuona it is too much by then the candidate wange yewini nakandi mwebyo ebintu era tainawo card yawo I don't mind nze ye wange ne temukatta kamama kandi mulabanga mu mukazi omugezi ategeera kamama temukatta teri agenda oba tulina kandi agende nakawa west wa east era nakandi kyalina okukola wamu makadi yawo mpangira agende mu east yawo agenda awo kubanga yalina guild president wa Kyambogo University ngenda kwogerako naye agende mu east yawo agenda awo kanyabo bakaleke kamalende omanyi problem gye tuyina waiswa omanyi problem gye tuyina parliament bagifulanga sikibe oba insurance nti omuntu olina kulwalira ofiirawo so people should be members of parliament you become sick bakujjanja oba ofofu ne state funeral oba parliamentary funeral something but like tosagifuna ngo badde mbaka kati now people die gotola bakati goyozi malende yavudde awonye kati malende ani ngo omulaba ayogera yina mukazi wattu malende ebya pulida nawe babyogera bwogezi wa lugambo kati mpulira ina sente za wadafu nayo niba namateka nga bakuba sente yogera amazima si bonna mbaina mikwano jange ne benda sumanda bonga baavu bansanga ne bagula ne kakachai ne batwa nenga bayita bulungi they are lawyers tebana bakufuna cases za tabbu nawe waliwo banyumiza yani kabega kabega munamateka we tabbu agenda muziri mada cases abakulu naye kibino kati ebbanga lyamaze tali mu chambers nachi picking up kiba kirala kati nze nali musomesa ntola na mwetano omwezi nze nafunanga 22 ne banyongeza neza kwa 23 ate yantwala musomero n'omwongeza nafuna 22 n'ekitundu kwanza li head of department chi ngaye class teacher maybe kisinzira omwaka era we nasomesa zangu waliwo abafunanga 9 n'abasomesanga mugana amasomero ga Midland Entebbe bafuna $1,000,000 zafunanga 22 ne banyongeza neza kwa 23 ne bani waliwo kanoddukayo lega kati oliba bwalizo gati kyo de osomese okali kati ntandikire ebyo busomesa bino pulida oli munamateka yawo zemi lega kati ebera fane nti omugamba de mbwa pulida ngataina wa butandikira bulungi picking up from there it's hard but company yabo ya family alikati ya family kitegeza kubana sente kyengamba tewali agenda mugamba nti obadde it's now we're talking about getting money and survival so attestize ko ku bukadde 35
ana omwezi ne trips zibaba wezo ogende bwe rusenti ne baziyanga tebagenza bitestinzeko and the privilege what tukana bagamba honorable so I know kufoku bwange kyakidako naye nze njagala kola appeal yange my humble appeal with the due respect and honesty matovutumalirizo Shamimu si chali wange okay niye tuleme kumupushinga mu state yakufa Shamimu yenyini asoka atuleko wansi okubera mbaka parliament si kyekitegeza nti obo bimazeeyo njagade kuba categorically clear nafa abafiirawo yes ayinza okuba akyagala naye naye bwafa gwe naawe akyagala tojja kuba comfortable ate banza n'okukakuma ago mazima oyo omwana naafa nammwe abakaga temujja kafunagayo mukagala omuntu omulala naasobola okujja nakola ki nakitwala ye wadde okimanyi nti sokwesimba kuba wuma nempi ng'omusajja wadde okimanyi semateeka talina wagambya nti omusajja teyesimbawo nani akubira kakati erinnya manya gonna nga manyi amanyi ogamanyi ayo muwala wange mpozi oli wangabi ndi wangabi oyo muwala wange now semateeka ndeseyo kino kyekisembayo ate njagala ogenda okikolemu okunoonyereza semateeka wa Uganda tagamba nti yesimba kuba omani member of parliament alina kuba mukazi lwaki nedda kawaayiro kikoyogedako kati njagala kuwa assignment ejja okukomawo nayo tegamba nti olina kubeera mukazi osobola okukiikirira abakazi balina okufuna abakiikirira ye bwagamba so kitegeeza abakiikirira actually nyina mukwano gwange sigera mwogera kuba musiru yagambye ye musajja yagambye agenda okujja forms za nomination eza woman MP era to citing nga chiri very silent it does not talk about a woman or a lady kakati se ondasanga nga abajo forms okwesimba basajja tobasekerera because Semateeka ali silent about it so kwati namba bavuganya malende mujja koza limu mujjo kuba nzije nkyesimbeka ekyawomali member of parliament nkitwale tukome wano anyway that has been a joke but the truth of the matter Semateeka ali silent about it and byemwe byetago okutereza mu Semateeka wa Uganda kale wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba olwaleero ne Saalongo Matovu Moses tukomye wano tutandikiraawo olunaku olulala kuuma atakuumira mpeera